abazadde gwe bakannomba nno gwakubiri abo infact bakomawo mulundi gwakubiri bajja wano wiiki ewedde ate baali bangi n'okusinga awo basanga siriiwo ne bagumba wano akawungezi kalamba paka wenajja nga bandeetedde ebiwandiiko bibiri satula eyayisiddwa bishopu ate n'amateeka agafulumizibwa ministry education ne bagamba nti amateeka ago ag'emirundi ebiri gabalemeseza tebajja kusobola kuzza abaana ku ssomero. Amasomero gonna mu Uganda olwaleero gafuuliddwa ga boarding ng'abasomesa bagamba nti gavumenti yagambye mu tteeka lyayo nti essomero bwe liba erya boarding temubeeramu badde, bwe libeera eryadde temubeeramu ba boarding. Ng'ate obadde olaba wano abaana baffe babadde basoma mu masomero agali both day and boarding, buli muntu n'agenda mu section gy'ayagala, naye kati ekyo kyavuddewo. Kati Bishop Senior kyeyeefudde erina abayizi 3,000 yo neegamba ffe tufuuse kisulo naye nga terina bizimbe by'abaana kusulamu. Kati abaana bakeera ku makya ne bazingako obufaliso bwabwe ne babujja mu kibiina, ate ne batulwa mu kibiina ne bakola ki, ne bakisomeramu. Toilets ze weetaaga nga musulaawo si ze weetaaga nga temusulawo. Kakati toilets kyakoze bubi nti ate zisangiddwa nga n'okujjula zibadde zajjula. Dining hall baali bagikolamu kilaasi nga ebyokufumba ku ssomero nga bavudde kubanga essomero sirya kisulo. Ebiyigo ebyali byazimbwa eri emabega nga naffe tetunasoma ku Bishop byamenyebwawo ne babikoonamu ne bakolamu kilaasi. Essomero ne litegekebwa nga ly'abaana abasoma nga bavaka. Kakati ku ssaawa eno omusomesa mwami Kyakulaga agamba nti essomero lifuuse lya boarding, abaana bonna bagende basule ku ssomero. Naye nga bw'otuukawo olaba tewali nteekateeka yonna yakusuzaawo baana 3,000, tenteekateeka teriiwo. Kale abazadde ekyo bakyemulugunya, beemulugunya n'engeri babadde bawa school fees emitwalo 38 nyingi era nazo zibadde azofuna. Kati babasabye 86 nga kwe bagasse n'okubabanja ssente eza ttaamu ziri abaana we bataasoma nga bagaddewo ebya covid. Kati amasomero gaffe gano gavumenti egayambako, ya government aided schools, naye ate bwe gaba gajja ku bazadde ssente gabajjako nnyingi n'okusinga ezo ezibagibwako mu masomero ga private agataliiko mukono gwa gavumenti muyambi. Ekizibu abaana bagenda kukola ebibuuzo mangu nnyo, eno ensonga nkulu tulina ogikwatako mangu ne tugimaliriza. Bwetyo nagituteyo mu palamenti, sipiika n'alagira nti ku Lwokubiri Mukyala Museveni nga minisita w'ebyeducation oba omuntu omulala yenna gw'alituma kuba alina baminisita abalala 2 ajja nnyonnyole palamenti ekikwata ku nsonga eyo nti mu Uganda kyawereddwa omwana agenda ku ssomero talinnya mmotoka ya lukale, nti omwana bw'aba agenda ku ssomero tasobola kulinnya takisi. Nze nina abaana bava Seeta ne basoma Mukono bagira mu takisi, kati babaganye okulinnya takisi, babagambye tambulawo bigere oba kitaawe oba nnyoko aleete emmotoka akutwaliremu. Ebyo byonna bye boogera bya kigagga. Ekyokutambuza ebigere kizibu kubanga engendo ziba mpanvu, naye ekyogaa nti ofune emmotoka ekutwala. Ate ne balagira buli muzadde anaabanga alina emmotoka egenda otwala omwana we nti ate naye amale okugenda ku ssomero wali agiwandiise bagiwe n'ennamba olwo bakakasize ddala nti ono emmotoka gyagiramu yawaka ewaabwe eya buyonjo so si zino eza lukale. N'ebintu ng'ebyo abakulu abamu baba babyogera ng'olowooza byangu n'ebizibu nnyo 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 bye biremeseza abaana b'abantu abafuna ekitali kinene nnyo okusoma. Gavumenti eringanga egamba nti terina pulaani yonna mu kuddamu kugula masomero, buli muntu kyasanga kyakola, tewabaddewo kutuula kulowooza nnyo na kufumintiriza okuwa guidelines
eziri viable guidelines eziri practical naye kuba bo bano babuyinza olusituka ng'alagirayo ebintu bwe biti nga 10 ng'asinziira mu buyinza naye ng'ensi etandika kubonaabona. Kale nno ate ekiyinzizaamu amaanyi kyekyokuba nti bano ab'emukono bawawaabidde nze era n'ensonga nengikwata n'amaanyi naye binaavaamu eno ensonga byakugasa abaana bonna mu Uganda yonna era tusaba batusabire ku ssomero. Kino kintu bw'olaba lisiti y'ebintu bye babatumye omuntu abuzaako buuza ssente za muzigo okukola amaka. Babagobye mu ssomero nga beeyisa mu kyokulagira ebisale ebyawaggulu. Abazadde nze babadde basiiba wano nga bankaabirira ne kugirya emitwalo 38 nga tebagisobola naye ate kaakati bagenze ku mitwalo 86. Abaana abamu tebajja kuddirayo ku ssomero. Abaana bawummulanga abasaaga mu bya covid kati bitufuukidde ensonga ennene ennyo era gye bujjaawo tujja kubaawo n'omugigi gw'Abannayuganda ogutaasoma nga kyava ku covid gakoze kuba googa agambye ffenna tufuuse boarding kuba babagambye bw'oba n'abaana mu boarding tokkiriza bava bweru ngo bajja kuleeta obuki obulwadde babusiige eno bannaabwe. Kakati bw'oba n'abaana abava ebweru ate abamu tobasuza ku ssomero naye amasomero gabadde gakola dan boarding n'okusinga ennyo ku candidate classes nga zo zisulayo n'abantu abalala ne bagenda eka. Omuzadde n'abeera n'omwana wawaka kaliddeko naye naaba nga kaliddeko oba omwana alina omufaliso nga talinaako bulangiti neyebikawo mpolampola kugamba naye kakati embeera gye babataddeko n'obungi bw'ebintu bye babatumye olabira ddala nga omuzadde wange ow'omukikoza, omuzadde wange ow'ekitega, omuzadde wange owa bugoba, omuzadde wange ow'enantabulirwa, omuzadde wange ow'eryepapaati n'ennyanja indirectly bamugambye nti omwana wo tomuleeta kusoma. Babagobye mu ssomero ezo ssente tewaliwo bagenda kuzifuna. Abasomesa kyembasaba bamanyi ti naffe abazadde naffe mu covid naffe batusibira awaka bo balinga abalowooza ti covid yasibiza bo bokka abasomesa awaka ne batakola nti abalala ffenna twagenda ne tukola ekitali kituufu. Naddala abasomesa mu masomero aga gavumenti nti bwe mubanga obuzibu bwe tulimu ate mwe mwagala bufuula mugano tujja kubasitukiramu. Tubadde tugamba tutetenkanye empola mu mukwano tulabe butya bwe tukuumira abaana baffe mu masomero so si mugenda ne mulamuza emmotoka ennungi ne mujja eno ne mugamba awo twagalawo ssente bwe ziti kubanga mwagala mubeere mu bulamu obulungi obwa waggulu. Mu kirasi otuzeemu abaana 10 olina abaana 13 nga Bishop Senior onezimba kirasi rumuzi mmeka nti omwana atule simanyi meters 2 okuva awali munne kyokka abaana abeneeka bazanyira wamu bajja beekuba buuna n'ekkubo simanyi oba covid abakwata batudde mu kirasi wokka.